NRM gavumenti nnungi. Naye ng'abalyamu balala. Kyekizibu. Waliwo betumanyi, ffe tuli b'amawulire. Abazimba tubamanyi, abaguze poloti tubamanyi, abongedde ente mu faamu, n'abaguze amataka g'ababonyabonye, abagula looni z'abalala. Oba NRM etukozesanga, oba NRM kati ffe tulabanga balaalo bante. Simanyi. Anti oyinza olundira mukama wo ente kuva kwemu paka ku kiralo kasaziwera ente 5 ng'akuwummuza, ng'ate aleeta abalaala abato abasobola okuliisa ente mu ngendo empanvu. Simanyi sikitegeera. Kati nkyavumwa. Era kati nemu kasinza teekamu mwana. Bakukasuka ogugambo ng'omwana wo waabaawo otya okuddamu mutunuulako. Mpulira. Kuba ye omwana akutunula nti naga kino kino bakivumye daddy agenda kukola ki? Aka gwe gwasinga okutya. Gwe gwasinga okutya naye bakunafuyize. Kati NRM kibiina si kya Museveni yekka, si kya Balumumba bokka, si kya bali waggulu ba top officials. Actually, buli mikwano gyange bonna abasinga ba client bangamba nti bw'oba oyagala atuddemu okuwa emirimu, kyusa ekimotoka. Kijje. Oli yankubira essimu n'angamba sisobola n'olunaku n'olumu kuddamu kuwa bizinensi n'emu nga nninnyamu eyo emmotoka yo eyali ebaddeko eya NRM, sisobola. For God's sake, bw'atyo bwe yaŋŋamba. Ne mugamba, yi mukwano, bino byadde byababufuzi biwedde. Naye nanga funa ssente, anti muwagamba nti muwagira nnyo NRM, mwe muli mu kintu, si mwe mulina ssente. Buli emmotoka endala nze nkuddiza omulimu. Omusajja oyo mulisewo buli wiiki nali mulyako emitwalo nga 30 kwana. Naye nze nkutya n'okutya. Ne bw'oŋŋamba buleyo ntwaleko. Kati olw'ekisaawe kyatuuka nga bwe mba nva awaka. Ewaka mbawa transport. Nze ne ŋŋenda ntya. Gwe ne weeyimba mu kkubo. Omu bwa nnamunigina. Naye nga mwe mufuga. Embeera yali wali ogimanyi. Abaana ba Nuupu obamanyi? Kuwulira. Abaana ba Nuupu balabe edduka. Mbaaniriza nnyo nate era, mwebale kutuwagira, mwebale nnyo okulaba TM Online Television. Yenze Kanka Kapita, yenze muteesiteesi w'omukutu. Ndina omukulu ono Mukiibi James Blair, ayagala tuli muku, ali mu kunnyonnyolamu. Manyi neebuuza abantu abawagira NRM lwaki bagifiirako. Waliwo ne lwe neebuuza abantu abawagira National Unity Platform lwaki bagifiirako. DP n'abalala aba UPC bo bagundidde baluddewo ababiri kati abali mu mbiranye. Kaakati James Blair alojja ekyamutuukako bwe yali anoonya akalulu bwe basinkana face to face n'abawagizi ba National Unity Platform. Yalina emmotoka ng'agitimbye ebya yero, alina emboozi esesa. N'ebibuuzo bye mmubuuza, abawagira NRM ne batuuka n'obakuba emiggo gino bafunira wa? Bo tulina be tuwulira ne bamukiibi abanoonya obululu bafaanana nga bw'afaananye kati. Kale emboozi ya Mukiibi James Blair gye nkugguliddewo olwaleero. Mbaniriza nnyo, mwebale kuwagira TMO, mwebale kutubeererawo akaseera konna, mwebale kubeera nga buli kaseera lwetubawa ebintu bino ate muwagira. Omusajja gwe mulaba eri ye Mukiibi James Blair. Mukiibi James Blair atudde ku nziga eno, twagala kubaweereza, ninawo ensonga. Mukiibi oyo gwe mulaba, abasajja ba People Power si bangu, baali bamusse lwa kuwagira NRM. Mukiibi naye nno bw'atyo. Naye kale kansooke muleke ababuuzeeko, mbabulire lwaki Mukiibi ali wano. Ssebo, nsanyusa okukulaba. Nange nsanyusa okukusanga mukama wange. Owaayo okyaliyo? Nkyaliyo. Nawulira wali ku bitanda lwa People Power, embooko yakunyookerako. Muganda wange. Saakulambula, onansonyiwa. Kuba twali twambuka wansi ne waggulu. Abantu babuuzeko tulyoke ompitiremu mu mbeera eyo. Bannayuganda mwenna, banna TMO na buli muntu kinnoomu gy'ali, abali e Bulaaya n'abali wonna, kusooka kwa bonna mbalamusa. Mukama yeebala asobodde obbakuuma nga muli balamu ate nga mweyagala, kyekisinga. Ekyokubiri, twebaza Katonda asobodde okuba nga akuumye eggwanga lyaffe Uganda nga lirina essanyu n'emirembe. Ekyokusatu, mwebale nnyo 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 okulonda. Buli muntu yenna eyefiiriza akadde n'agenda ku layini naawe oyo omuntu gw'awulira nga gw'ayagala, mwebale nnyo. Naye ate mbebazaamu ak'ensusso, ak'ensusso abo abaategeera omusana ne bagamba nti eggwanga lyaffe tetwagala ligende mu musaayi, katulireke nga lya yero lishanana buki bushanani, ne balonda NRM. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Amazima naye gye mwanoonyeza oyo bulumpitiramu obulumu bunoonya mutya okutuusa Ssenkaggale wammwe mu ntebe? Akalulu kano kalimu ebintu bibiri. Ekimu Mukama ye yakikola, naleeta obulwadde bwa COVID. Kwegamba ne tubeerako nti tulinako n'obudde bwe tulina okukoma okukampeininga. Mpulira. Nga bw'oyingira ssaawa 3 oba oyingidde kafyu. Naye singa temwalimu COVID ng'ate twali bakutambula ne ssaawa 8, 9 ogw'ekiro, sisuubira nti nze senga nkyali mulamu kankaka. Mpulira. Part eyokubiri, akalulu ka nju ku nju kalabe edduka, akalulu ka nju ku nju kalabe kola ki? Duka. Senga nnoza senga tulina nandibadde nzijana wano mu masuuti, naye enju ku nju omuntu ng'akubuulira ensonga ze awo omu ku omu, si kintu kyangu. Ebintu ebyo ebibiri, ebintu COVID ebyo ebibiri. Katonda gwe yaleeta yali mubi era akyali mubi nnyo. N'akalulu kano akagenda nju ku nju kabakola bubi nnyo. Nnyo. Luli wali osobola okugatheringa abantu 100 n'obannyonnyola obulungi obulimu NRM ne bavawo nga bakitegedde buki butegeezi. Naye Ate lumu. Omanyi ffe pulezidenti waffe yagaana okukuba enkuŋŋaana, era no mu Buganda temwabaddemu nkuŋŋaana, twagendanga nju kuki ku nju eyo yonna ewalala yonna mu Eastern wayona tewali wali osanze lukuŋŋaana lw'abantu emiliyoni 1 nga bonna bali ku NRM. Obadde No. osinga kutambulira wa mu kalulu kano? Ntambudde, kyenyinza okugamba I've moved everywhere. Buli lwe mbadde mpulira nga wanafu nga ngezaako, naye wamu obadde olemererwa olugendo olw'amafuta, ogenda okwepimapima bwoti mu nsawo ng'olinamu 80,000 ng'ogamba 80,000 gikomawa, gineetolooza Kampala kankome, 80,000 gikomawa bwe nvuga ne ŋŋenda e Nakaseke oba bwe nvuga ne ŋŋenda Jinja, we nkoma sidda, nkomawo waka mba ŋŋenda wange kola ki? Kwebaka. Kanteekemu omunaana ogwo gwe mba ŋŋenda enoonyeze muzeeyi munda ndako ngezeeko. Olumu wofuna emitwalo nga 10 n'oteekamu amafuta ng'omanyi ebyemirimu engeri kiri nti emmotoka eno yali ate ngikozesa emirimu emirala egyali gimpa ssente. Kate bwe nagiteekako ebya Museveni neeva mu ogwo omulimu neba ng'egenze ku specifically kunoonya kalulu kaani. Wali ogikozesa mirimu ki? Emmotoka eno, emmotoka yange yali ya special hire, bagipangisa muntu n'agitwala n'akuwa ssente, ssente ezo alina nga zikola awaka. Kati we nagiteekamu NRM eyo project omulimu gwaggalwawo. Actually buli mikwano gyange bonna abasinga ba client baŋŋamba nti bw'oba oyagala atuddemu okuwa emirimu, kyusa ekimotoka kijje. Oli yankubira essimu n'aŋŋamba sisobola n'olunaku n'olumu kuddamu kuwa bizinensi n'emu nga nninnyamu eyo emmotoka yo eyali ebaddeko eya NRM, sisobola, for God's sake. Bwatyo bwe yaŋŋamba ne mugamba, yi mukwano, bino byadde byababufuzi biwedde, naye tusiga nanga funa ssente anti muwagamba nti muwagira nnyo NRM, mwe muli mu kintu si mwe mulina ssente, buli motoka endala nze nkuddiza omulimu. Omusajja oyo mulisewo buli wiiki nali mulyako emitwalo nga asatu kwana, ng'emmotoka yange agitwala buli wiiki emirundi ng'egi. Challenges ziri mu bintu bino. Nsanzeeko abaami aba NUP. Kati olaba weni enkubaawo we bagikubaawo eyo nkoone, omusajja yajja n'emmotoka ng'erina gaadi n'agitomerawo. Bwe navaamu bwe nimugamba, nze lwaki ontobedde emmotoka yange? Mazima ddala ng'ebadde eyimiire. N'amuza, kati obadde ogamba ki? Abavubuka ne bawe mu dakiika ndowooza ng'ezi ekitono nnyo nga iri abavubuka nga makumi ngaago. Nakwata bukwasi motoka ne ŋŋenda. Mpulira. Kubanga te oyinza okulowooza nti otaasa ttama lye batobedde, abaana ne bagikumako omuki. Oli yajja olwokuba nsiiga ebintu bya Museveni. Ku lw'okutya nze kwe nalimu abaana nga batandise okukuŋŋaana, satawaana nakugamba nti oba ndabe Nti oba nenamba y'omusajja akoonye. Nkutegeera. Kwata motoka dduka, bayinza ojjookya. Naye yonna yonna nkuba ekubi, ate ani yagikuba eri ewalala era oyo yagitomera wano? Ah, kale ate awo ate awo bagikubira gangu Busaabala, gangu bagikuba. Bwali kikyawa, ndowooza ng'emu kitundu ndi mu kutimba bipande bya pulezidenti. Wanye abaana balina nga omuze ogubipangulula mu bitimba bye babijjayo. Kati waliwo abalina kulowooza nga 3 tugende mu kulonda, 4, olwo mbiteekayo akasembayo ako. Abaana ne bagikuba side mirror yonna, bagikuba nendabirwamu ze side byemu ngenze mbizaamu buki. Buza. Buzza, waliwo we nali nga bagikubayo na ne bagiyiwa. Bagiwa side mirror ze zino, olabeko n'emu side mirror, bino bw'emmaaso. Bagikuba nendabirwamu y'omaaso eyo, nafuna ndala. Kwegamba tuyise mu bugubi, naye okusinga ku kabina neebaza Katonda okuba nti ndi mulamu. Abaana bo Ate abaana bo ne bewali olabiriza emmotoka eno balyaki kati? Abaana bange, Mukama Katonda abadde akyatugabiridde nti nagenda ogenda mu campaign za President Yoweri Kaguta Museveni ng'omuntu nali neetegese nga nyina Badde byensuubira. Wakubuuza Mukama omusanga wa, nange nkereyo. Nga nakayingira Abaana abange campaign tebali za bulungi. president, nyinako ate abanjagala abamperezanga ensawo y'amatooke buli wiiki nkozese waka, banga byolimu tubiraba, n'ensawo y'amatooke kejjenge waka buli ki. Gwe genda kola. Genda okole. Ensawo kino nembeera nga nfuna ensawo y'amata, ensawo y'amatooke, ensawo y'amatooke oba olwo n'akanyama. Ate naawe ng'omuntu buli olunaku oluna twali president tugamba nga tetulumalira mu byabufuzi, baako kyoyiya. Wali temukuba campaign, wali temukuba rally eziri ennene? Ah, ah, kati nga engeri ekyalidde otudde ng'omanya nti kankere ku makya neeyiyeyiye, wezingera ssaawa 9 ŋŋende. Bwe mba wagendako wala Jjinja wa olunaku olwero ku makya kandutte ŋŋende, nkomewo olweggulo, enkya ate nkole bwe nti bwe tusobodde okuba nga obalansinga. Mwe muli mu buyinza, lwaki bwe bamala okukwasayasa emmotoka yo? Kubanga nze ekituufu nagirabako nga teri bweti. Kituufu. Abantu nze nsobola obbabuulira, nali mmanyi emmotoka yo bwefaanana. Kituufu. Eh, nagirabako nga tenafuuka bweti, era bwe nkulabye kyevudde tukola vidiyo eno, njagadde ontegeeze lwaki emmotoka yo efaanana nga gyokeeza ku miggo. Buli wamu wagoomye, munda tewakyafaananika, side mirror ne kali akanyiriza Lexus Byonna kati nako tekuli. Ng'oggyeko abakubi n'ab'ekibiina bennyini, ate ab'NRM bwe ba otambulako mujaganya, mutambula munonya, batuula mu madirisa, n'akwata buno ne bwatika, n'agira biki, okitegeera? Byonna, naye kyenneekakasa nti gavumenti gye nawagira yayitamu. Kyenyiza okukakasa kankaka ekyo mu mutima gwange, mpulira nga ndi mumativu emirundi gyonna. Naye era kanaye Katonda ye bali kuzzaako President Yoweri Museveni, kubanga gye twayitanga eyo batugamba nga gwe mmwe ebula ennaku 10 n'ezi, ebula ennaku 8, kati ebula 7, mutulabe. Neŋŋamba weeba ebula 7 tubalabe, kankube campaign n'engato yange egwa olubege. Wamaze dda okweyambula. Kankube Buli omu campaign. akutegedde. Bagambe yeeyambudde takola ki, tatya nnene. Mpulira. Kanaga nti kankube campaign, NUP teyina weeyita, kubanga abaana ebagikubidde biri ono wazze n'atomerera side mirror, ndabirwamu byonna. Bwe munaakwata obuyinza sigenda mukomera oba kyamotoka oba kunkola bye mwagadde, ye amaka ge gaba tegabweddeewo. Mpulira. Nendyoka nkola misana naki. Oba kankube campaign. Ewiikisi 3 ezasembayo nkulayirira n'ekyemisana saakiranga n'omulimu gwonna nembivaako. Muzeeyi, era ndi musanyufu just lwakuba katumenyamu kalulu kano, katumenya, katumenya. Nze nga bwe nkugambye nti okuva lwe nakatandika paka ne ku ssaawa ya leero sikalya muwadde 100,000. Mpulira. 100,000 gye mu nsawo zange nga gya gavumenti y'NRM, mba nkulimbye. Kankubuuze. Essewo. Naye mmwe gavumenti gye mukoledde mugifunyeemu ki? Ki kye mufunamu? Kuba kati ndaba wabeerawo emirembe buli omu gy'aganyulwako, oba wa NUP oba wa NRM, nti waddembe okukola ssente ze n'addayo naze mu nsawo. Wabeerawo oluguudo nti gwe ng'ojja wano wa NRM, nange nga nzija wano n'amawulire oba owa NUP, ffenna tuyita ku luguudo lwa koolaasi Kituufu ekyo. oluli mu rigimu Oba yammwe. walonda oba tewalonda. Oba walonda. Tewacampaigninga. Oba weekweka ku olwo wavaayo enodda ku luguudo. Kituufu. Mwabagenda eyo ne babakuba emiggo, mufunye eki? Gweoyinza okumbuulira, kubanga ti emmotoka yiino. Ekibuuzo ekyo, kwegamba ate bw'okimbuuza nange embulwa ekyokuddamu, kuba amazima amatuufu nange ndi ku njala. Oyinza olaba nga kankulage, bw'otunuulira ba MPs bonna ab'NRM, baminisita bonna ab'NRM, tekuliiko mubaka n'ogwo ali mu motoka efaanagana n'eyange. Kitegeeza ate ffe tuyiyeewo nnyo omubiri. Tuyiyeewo nnyo omuki omubiri. Tuyiyeewo buga nti tugifunyeemu ki? Nange ekibuuzo ekyo mbula ekyokuddamu, kuba kaakati nga tumaze okufuna obuwanguzi, emmotoka eno singa ndi mu mpya. Basajja mivule nalabi yalina, leka gwe tewakola kwenkana basajja mivule. Gavumenti basajja namulabye ng'alina haaliri epya lye neegomba. Gavumenti eno kugamba engeri gyesinziramu okugaba nzibu yakutegeerera. Omuntu omu yalaŋŋamba nti gwe oba oyagala ofuna mu gavumenti eno, vuma nvume. Ne mugaana, nedda, gavumenti okusinziira ku birungi nze byenjirawo sijja givuma, ate nja kufuna. Kati Mr Kanka, kanjala okukakasa kino, ne President Dr Museveni akimanyi, ku convoy ye kamube mu campaign teyatambulako na motoka branding bwetyo, okujjako ziizi nabakozi yaliko evolution. Naye nze nkutya n'okutya ne bw'oŋŋamba buleyo ntwaleko. Kati njala kyebakola kutegeeza emmotoka yo mu campaign njala kubuulira kino. N'okugizaawo engeri gyezzeemukko, naye ng'era tefaananika. Bwemba siyinza kugiyingira. Kati olw'ekisaawe ekyatuuka nga wemba nva awaka, ewaka mba wa transport, nze ne ŋŋenda ntya? Gwe ne weeyimba mu kkubo. Omu bwa namunigina. Naye nga mwe mufuga. Ehe, embeera yali wali ogimanyi, abaana ba NUP obamanyi. Kuwulira. Abaana ba NUP balaba edduka, naye gavumenti ebakontrolinze, ebabuuliridde, etaddewo emisomo, bababuulirira, abaana baze bakuba ennyimba z'eddembe ne pulezidenti waabwe yennyini, ono gwe twakawangula mu kalulu, yabeera nga abaga nti ye Kyagulanyi. Eh, ye Kyagulanyi. Bobi Wine. Bobi Wine, nti obululu tebubaawula. Abamu bagenda message eyo bagipiikinga, abalala te boya balimu piikinga ne badda ku layini endala kivala abaana. Naye kyenyinza okukubuulira, byendabye mbirabye mu NRM, naye By'olabye. Kati naye kyankubuuza, lwaki togiddukamu? Eh, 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 sisobolera. Lwaki tova mu NRM n'odduka? Sisobola. Kubanga ze ne bwe buba bufumbo obulimu etteke sibubeeramu, nziruka buddu. Abazungu balina engombe, balina ekigambo ekigamba kya luzungu nti patience pays, however much it pains. Wadde nyinamu okuluma kwange ng'omuntu nti emmotoka yange ekaddiye, bagikuba, ingini zakuba, gearbox zayonooneka, vuga engendo empanvu, service olumu yatuuka nga neekulemerera okumalayo mu budde, nolutagikola service yayo nogera Ate biki, naye ng'erina ng'olina okuddayo. okukola, olina okubeererawo gavumenti yo gy'owulira n'oyagala. Patience eyo gye nnina munda nti nakola, era olunaku olumu ndisiimibwa. Lwaki tolaba full figure? Leka naawe ate. Full figure. Tuwulira leka yatwala kunnyononera abantu. Full figure nga mulabako ki? Tuwulira yatwala abantu okulaba Full figure obukulu. atambula emmotoka efaanagana bweti? Abo bakuuzi b'amannyo. Mpulira. Abo bakuuzi b'amannyo. Bw'oba nga gwe kennyini full figure bafunye ku ssente ensajja, esente ensajja, tasobola kutambula mmotoka ewagira omuntu amutuusiza ku ekyo. Azimuwa. Really, omuntu amuwa ssente tasobola kati ate nze ayatuuse ku level eno bweti, siyinza ate sisinkana full figure. Kino aba takisobola. Takyakirako magezi. Okimanyi bagamba Museveni musajja mugagga, naye kennyini atera okugamba nti obufuzi buno ne bwe mbuvaako, nze nnyina ente zange, ebifaananyi mbiraba. Eh, kuba musajja mulunzi. Eh, musajja mulunzi, yaligana nali nnunda, naye nesibanga lyasaavinze omusaala gwe ogwa 3 miliyoni ne bwe guba nga gwafuna kati wali kirala 3 miliyoni emyaka 35, era oba olina kyokoze wowummulira. Lwaki tolaba ye kennyini? Ha, muganda wange, Museveni okumulaba nga muzibu. Ate gwamuwagira omuwagizi. Kituufu, Nze naye nemmotoka bwe ziti mu Kampala nga ntambudde sisobola kulaba musatu, naye gwe yiyo mweri lwaki takulaba? Kituufu. Museveni ye muntu akyasinza okubeera busy. Kivala ateekawo ababaka abamu okumutuukako, naye ababaka abo okumutuukako, nabo seba okubatuukako bazibu. Abamu nze ku bo kino nkubuulira, Kiwanda namuweerezaako message ku WhatsApp ye era agirina, nga mugamba nti nkuŋŋaanyizaako abantu eno ebusaabala balinga 100, jangu obasisinkane, oyogereko nabo, obaagazisa ekibiina. Their main intention was not money. Nejja oyogereko nabo bamanye nti twafunyeyoko omunene muki mu gavumenti azze n'ayogerako naffe. Yasoma Gavumenti messages. Etuukirikika. Yasoma messages, naye teyalinnyawo. N'abalala baminisita bangi wano abalala. Njagala olabe minisita wa lands Beti Kamya, namukubirako essimu. Yafuuka yafuula bufuuzi busy, naye nga njala mugamba tukoze tutya, Central eri bubi ne side ewuwo wali bubi, naye waliwo weakness wano emmengo, waliwo weakness wano waggulu ku eno nga ewasingi Katongole waggulu eyo, okuliraananga okukkirirawo ti okujja ne wansi bambi, waliwo weakness wano bwe bati. Singa oba okutte wano n'okwata wano n'okwata ne wali, waliwo omukisa ogugenda okuba nga osobola okukuba ono akoze eki, azze. Simu yange yafuula bufuuzi busy. Kyava baagwa. Ekyo kyekimu nakikolerako nga nkubira n'omwami ono ye bampa enamba ye, yali owenakaseke South, yali yesimbye ku Luttamaguzi, erinnya linvuddemu, Basajja Subi. Nagamba kuba nafunanga abaana ku ground nga bambuulira kino waffe Nakaseke eri waggulu mu Wali otambula ng'ebintu bino nga bitegeera. Ground yonna ngiwulira. Kati nze mpulira baŋŋamba eno gye tuli bayitayo Buladda, kuddeyo Nakigulube, kudde eno, banya ganvuddemu, nga baŋŋamba nga ndabira ddala wabi, nga baŋŋamba wali bubi, naye mmwe b'NRM musobola tutuukirako ko kuba n'ab'NRM ne bajja ne batuyambako ne batereeza eno. Nafuna enamba y'abasajja Subi nenjikuba, yagaana okukwata, yajjako bujja. Nenfuna Baba enamba busy. ya Namayanja njikubeko mbe nga mutegeeza ekigenda mu maaso, yajjako mujja. Kwegamba ekyakubya NRM mu Buganda, it was not that Buganda doesn't love NRM, but the confusion in the big people of Buganda ye Of the yatukubya. NRM. In NRM ye yatukubya. People love NRM, but that confusion, if you've seen a number on your phone that you don't know, give it some 2-3 minutes and hear what is it saying. You are a leader. You are a leader. Muli mu bifo ebiri essential, kwata essimu olabe egamba ki. You are the people's representative. In They any expect case, a lot. in any case, essimu eyo eyinza okuba nga ate eri very important to you. Not Ngera even bwe kyali. Not kati even to the electorate, naye ku ggwe. Kuggwe. Kwata essimu eyo olabe oyo agamba ki. Yes, nze gundi ne gundi, mbadde nkusaba maama mpaayo essente z'amata. Omanye nti okay, oyo abadde ayagala amata. Mugee kale tujja kukola bekyokola, gwani oli waawa kino nkyebaliza Jati Saida Bomba n'abantu b'e Nakaseke Central bakyogera nti wadde bamukubye akalulu, naye badde nga bamukubira bo nga bamukubira essimu, bamufuna. Buli bamukubira essimu enamba niba batagimanya, ddamu n'agikola ki? Agikuba. N'agikuba. Kyova olaba waddala ni Mayanja yalidde akalulu ako, naye teyakalidde ku kuzannya. Baali yamulidde ku bululu butonotono, so nga ate singa naye yali akolanga bino abalala bandibakoze, yandibadde amukuba akalunvu onolabibya. Mpulira. Naye yamulidde ku percentage era understandable, kubanga okiraba nti yes, wadde wawaddewo waliwo obwabulabulamu obuti nti newatuleetera okuliibwa kyekyo. Singa wano mu Buganda nabo babeera so lenient ne babeera nga omuntu wakuba essimu respondinga, kola bwoti, wano wali bubi, mugendewo wano wakola. Nze navuga emoka, nagendanga nenfuna ebipande emoka eno buutu nejjanga ejjudde ebya president, nenkwata mu nsawo yange nenfumba obuwunga obwa muwogo, nengula gundi gaamu, nenga nentimba ng'ekyo nkikola kyange nga nze. Ng'okiwulira. Naye ng'ate waliyo abalina ssente ezo ezirina okukola ebintu bino abatazituwa. Abatakwata. Abatakwata masimu, nga singa omukubira n'omutukako ng'emmotoka yejjudde efaanagana bweti, ejjudde ebipande, n'omugamba nti saanonye ssente, Nusu 20 eri buli mwana agenda okutimba. Sinonye ssente, naye mpa obuwunga obugenda okutimba. Abaana ba NUP wabalaba kye baakola. Ba okumanya baayagala ebipande nga basula nabyo, akera nabyo ku kkubo anoonya ewali jjaamu. Omusajja Naye kyanga kyanga omusajja awo. Yansanga nga muntu mukulu, nanyimiriza, nenyimya nanga, muvubuka gyebaleko. Nze kale ssebo, nayo gyebaleko. Nambuuza olina emyaka emeka, nenjimubuulira. Nagamba, "Hey, oli mwana muto ate oli myaka emikozi, lwaki wasalawo kino?" Nemubuulira ebigendererwa byange nga nze omuki omuntu. Omuntu. Nangamba, mbadde nkusaba emmotoka eno gijjako bino birangi n'ogikulongooseza ssente mmeka? Nemugamba, nze eyinza okulaba miliyoni nga 5. Wano weeri kati, by then nga tenatuka, kati wano weeri, kati nkikozeekozeeko ko, sente zikendeddemu, naye ate mu bifo kati nga yingini biki ebina byali Kati bikyali yayononeka. yayononeka just kati Nze nali ngimanyi. Kati it is Yayononeka. worn out. Naye by that time omusajja nangamba, nsobola mbadde nyankuwa emiliyoni 4, emmotoka eno ogiggyeko bino birangi, oddeyo bagifuwe bulungi, oddeyo okole emirimu gy'omuvubuka, okyali mwana muto ate nkwagaliza. Nangamba, oba okkiriza sente ziriwa? Ziizino. N'azindaganako, nanga ziizino, oba okkiriza nga nze nkutwala ogende mu galagi yo gye weekakasa, emmotoka bagikola ebweru n'ebisigadde. Bwe natulamu ne ŋŋaana edda. Nwanye nnyo ekintu kino okuva gye kivudde okutuuka gye kiri mu kugenda, ate nkiweeyo kati ne ŋŋamba kubona obusente nga ate nja nafuna mpya. Ne ŋŋamba no, sijja kulya mu gavumenti yange lukwe. Muzeeyi ne mugamba sijja kuzirya ssente, naye mpa ennamba yo, nja kukubirako bwe ndiba. Muzeeyi nanga sijja kukuwa nnamba. Kyeŋŋambye kyoba okola, kyeŋŋambye kiba kikulemye tukireke. Muzeeyi n'agenda, naye nensigala nga nkola omulimu gwange. Nvumiddwa ebigambo, emmotoka eno siyinza gitambulira na mukazi wange. Aa, ne kati nkyavumwa era kati nemuka siyinza teekamu mwana. Bakukasuka ogugambo ng'omwana wo waabaawo otya okuddamu mutunuulako. Mpulira. Kuba ye omwana akutunula naga kino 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 bakivumye daddy, agenda kukola ki? Aka gwe gwasinga okutya. Gwe gwasinga okutya, naye bakunafuyiza ebweru. Kati awo tolina kyolina nnyo. NRM mugiboneebonedde, mubonyebonye n'ekintu kyammwe kino. NRM gavumenti nnungi. Naye ng'abalyamu balala. Kyekizibu. Waliwo betumanyi, ffe tuli b'amawulire, abazimba tubamanyi, abaguze poloti tubamanyi, abongedde ente mu faamu, n'abaguze amataka g'ababonyabonye, abagula looni z'abalala. Oba NRM etukozesanga, oba NRM kati ffe tulabanga balaalo bante. Simanyi. Anti oyinza olundira mukama wo ente kuva kwemu paka ku kiralo, kasaziwera ente 500 ng'akuwummuza, ng'ate aleeta abalaala abato abasobola okuliisa ente mu ngendo empanvu. Simanyi oba simanyi, sikitegeera. Bwe mwali mugendayo mwenale mwayogera ku ki? Mwagenda kukolayo kuba kisinziira n'omuntu bwe yakuleeta. Kakati yinza okuba nga mwagenda ku birala, ate kati mweyagalizza birala. Aa, kino kankikunyonyole, Mr Kankaka. NRM kibiina si kya Museveni yekka, si kya Balumumba bokka, si kyabali eyo waggulu ba top officials. Naawe wooli wano osobola okubeera owa NRM. Of course. Nange wendi nze kati kankulage mu NUP, mmotoka yaabwe yafuna accident mu biseera bya campaign. Wayitawo ennaku ezi ng'omulenzi ali ku campaign yabadde avuga emmotoka eyo awerebwa emmotoka enki endala empya, yeyongere mu maaso n'omulimu. Kati kikyengezaako okutegeeza nti abaana abafiiridde mu NUP si baganda ba Bobi Wine. Aa, naye baagala ki? Baagala enkyukakyuka, baagala kujjako Museveni. Baagala NUP yaabwe. Kati nange njagala ki? NRM yo. Aha, no matter what, njagala NRM. Kino ekimotoka layisi ku gavumenti yange, singa eba esazewo neyagala esiime nti musajja bambi yatukolera, katumuwe emmotoka endala, kimanyi bakisobola, naye abo Facilitation yeetaaga, kubanga gwe asobola oyita mu Kampala bw'oli yesu okulika amafuta oteekamu gaani? Amafuta nkozesa gange, taata. N'ovuga Museveni. Era temulina kaadi. Gwe buli woyita bayimba muzeeyi, muzeeyi, naye maaso neesika nogamba Mukama Katonda. Omwana abantu bagira bagira nyinako omwami yansanga nampa 100,000. Nanga akyoliko nkimanyi NRM ngimanyi esooka nti kwa dola 5 gino 10 gyange giigino, egyo yagimpa mu nsawo ye. Mpulira. Ninga obona omusajja ate alabeka oba NRM munda yenyini yazze okumpa lino 10. Saakitegeera nanga naye lino 10 ndikuwadde nga nze NRM ngimanyi, naye bw'olizuula amazima nze ŋŋenze. Yali ku piki nga bamutwalako butwazi n'agenda. Nensanyuka naye. Mpulira. Ndowooza really twetaaga okusiimibwamu naffe ng'abantu. Mukoze. Tukoze, indeed tukoze. Kuba mu Uganda muno tulina emmotoka esukka mu 100,000 ndowooza obw'emmotoka z'abantu ze balina. Naye bw'osanga emmotoka ng'eno mu Kampala oyinza osangamu bbiri oba ssatu, nga bbiri nga ssatu oba etya. Ate ku ssaawa zino nze sirisangangayo emmotoka n'emu ndala. Yali etambula mu riot? Eno bulungi nnyo. Tulina be twalaba ng'atuuka mu maaso wali n'abikuulako nagaa wayi ngenda mu kibuga, sticker n'agijjako. Abali bawagira NRM bali babigendererwa byabwe. Akasente kaba abaziraga wali waliwo ekijja. Ng'ateekayo noroka nagitambuza accountability, agitwale bagikuba ekifaananyi agirabe azeeyo ekaye. Akajjeko. Akajjeko. Ng'agenda. Aha, naye nze najja nga nze kuwagira Museveni. Mwabakoze nze nange kye neewuunya, James Blair. Sebo. Okoledde Museveni, kati yaliko omanyi president buli lwalondebwa tumubala ng'omulala. Era president era nono omupya ono tubuhawura. Tebwabulwa ono, olowooza wali agadde Uganda agikolere ki nga tumaliriza ekitundu kyaffe kino? Uganda, President Dr Museveni yeetaaga nnyo atunuleyo Ministry of Health. Ebyobulamu. Mu byobulamu, atunuleyo. Yeewuunye lwaki, asooke yeebuuza ekibuuzo lwaki private hospitals, private clinics are becoming many. Is it because they are seeing the weaknesses in government hospitals, that's why they are starting theirs? Lwaki omuntu alekawo eddwaliro lya gavumenti n'atrustinga clinic erinaanidde eddwaliro lya gavumenti? Take an example of Kiruddu Hospital. Lwaki president yeetaaga akyebuuzemu lwaki buli ewali big hospital, yayinza okuba ali busy, naye bano baministers be abakola ku nsonga ezo, whenever there is a very big hospital, government hospital, there has to be some small clinics around Batugamba and drug shops. Batugamba bwabasawo. Era nga ogambye nti babagamba, naye ffe tukinaako ki? Naye oyingira munda oli nakukolako nagaye nti genda ku kafamasi waba tiwabweru bakuwa eddagala lino, eddagala eryo nga lirina kubeera mu ddwaliro lya gavumenti. Ndowooza President Dr. Museveni mu kisanja kino eky'emyaka 5 kye tulina, Muzeeyi Tibuhaburwa, badde nkusaba nnyo nnyo otunuulire nnyo ebyobulamu. Museveni, nga bwe wahandlinga COVID, kubanga singa tewakikola bwoti ate abantu bali kufa, in millions of people would have died. Naye we have, I think we registered a few number of people who died of COVID compared to others, to other countries, engeri gye bafiirwamu. Muzeeyi nsaba akole ku byobulamu nnyo nnyo. Ekyokubiri, enguudo Museveni azitandise. Azikozeekozeeko. Aziri bubi ne kati oziraba mu kibuga bali mu kulongoosa A up to Z. Ekyo Naye muzeeyi batugamba tukwebaliza. Sente mwewola newuli. Naye yongeramu amaanyi, yongeramu amaanyi muzeeyi mu nguudo, enguudo zeeyongera okuba ennungi. Ekirala, ebyensomesa. Mpulira. Bannayuganda tuli bangi nnyo, kuba osanga essomero lya private lisasula 2.5 miliyoni. Mwana anasala oyo. Eh, naye ng'ogenda osanga omwana asomera mu 2.5 miliyoni nga teacher ya part timingako mu lya gavumenti. Ava mu lya gavumenti n'a part timingako mu liri eri, kwegamba kitegeeza nti content ye teacher gy'ayina eno y'emu n'egye yatuttewa, naye eno concentration yaayo ntono kuba afunayo akasente kaki? Eri bagiwa value. Katono. Kati eri mu eri gy'agenda mu private bamuvaluinga nnyo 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 okusinga eno gy'ali. Naye eno sente zino azaagala lwa nsonga zimuwa insurance nti buli mwezi afuna. Eri ne bamugoba. Oli ne bamugoba eno buli mwezi. Sebo president, amasomero geeyo mu byalo malungi ate gakola ate gasomesa, naye abasomesa bajjira mu ssaawa ze baagadde kuba teri abamonitoringa. Ne headmaster yennyini ajja kujja ssaawa 6, teacher ajja ssaawa 4, yandibadde okusomesa ssaawa 2. Kyekireetera abaana okulaba nga naye okusoma kwabwe kukola ki? Kufa. Kufa. Naye nga amasomero, so ndowooza president waba akitunuulidde nnyo, ba RDCs eyo bonna ne babeera nga batandika ministry eyo, ministries batunuulira ezikola- amasomero ne ne batandika bageetegereza. okuba nga teacher akimanyi nti ho teacher aweebwa omusala gwa gavumenti free, lwaki aba part-timinga mu private hospital, I mean private school? So gavumenti ndowooza erina kitunuulira nnyo ekyo. Bweneeba ekitereezezza, ne tutereeza ebyensoma, ne tutereeza enguudo, ne tutereeza ebyamalwaliro, Museveni twali agenda kumwogerako ne NRM as a party, nobody will ever talk about it. Nga tugenda okumaliriza ekitundu kyaffe kino, sebo mukulu Blair, Sebo. olinayo obubaka obw'enjawulo bwali agadde okuwa abantu ku vidiyo eno? Ee. Buliwa? Tukuume eddembe, tukuume eddembe kisooka. Ekyokubiri, tukole, kuba kati ebyobululu byawedde, kati sawa yakukola. We have to make our dreams true. Ekyokusatu, siyinza kujja ku TMO nesitumira abaana gyenzaalwa, nesitumira bazadde bange, bajjajja abannakaseke Central, nobategeeza nti mundabiranga ddala. Nakaseke nno ab'NRM gye muli mukyali bagundiivu. Nnyo. Naye Museveni mwamumma obululu. Nnyo. I'm going to turn the unturned stone. Kankomaawo ku ekyo, saagala kyogerako nnyo, naye ejjinja eryabalimu okukyusa eryatudde kati, ngenda kulikyusa. Bankuumireko eriiso eki ejjogi. Nga lya musota. Exactly. Kalaba kalaba. Mukiibi James Blair, yenze. Sebo. Kaaka keeno nkusiibudde sebo, weeraba. Amiina, neyanza neyanza egisebo.